Kupregen Media gwena josinzira okubanga esaawa zino weekumidde ku mukutu tugamba bugambi subscribinga gwatannaba onyige n'akakado sobole okubanga updates zonna ezigenda maaso mu gwanga ozifuna bulungi nnyo era nga bulungi nnyo ddala. So nnaku olweggulo waliwo amawulire agasaculate nze ku social media. Amawulire gano nga erudda gabadde gasanyu ate ng'erudda tegabadde malungi eri bannayuganda. So amawulire gano getwafunyeeko galaga nti omukulembeze ow'eggwanga Uganda essaawa zino aliko amanyiddwa nga jeno yoweriti habura Museveni. Omukulu ono kigambibwa okuba nti waliwo embeera etali nnungi eyagenze maaso mu bulamu bwe olunaku olw'eggulo. Era ng'embeera eno kigambibwa okuba nti omukulu jeno Museveni yafunye kye bayita complications mu kussa okisegeera. Era kigambibwa okuba nti omukulu ono abamu airlifting ne bamutwala e Germany okusobola okuba nga afuna obujjanjabi. Waliwo tweet NTV gye yakoze nga egamba nti President wa Uganda General Habura Museveni has been reportedly been airlifted to Germany in critical condition after suffering from breathing complications purportedly due to COVID-19. Yes, according to his private secretary, Dr. Musenero. So, tweet yeyo yasaculate nzenyo ku social media wano. Igezaako okulaga nti omukulu embeera gy'alimu sinnungi era bamuddusizza e Germany okusobola okubanga afuna obujjanjabi bwonna bwe yeetaaga. N'ate later NTV yavuddeyo nebanga egamba eyo report si yagikoze ng'era egamba nti eyo report yabadde fake. Naye ng'ate ku mawulire ku social media bannayuganda bo bayongedde okakasiza ddala nti omukulu embeera gy'alimu sinnungi. Era mu mbeera eyo fenna tumanyi nti eggulire kasitali fulumako kasitali leakingako ku social media tewali wabeera muliro nga tewabadde wabeera mukka nga tewali muliro. So ekyo ekintu twagenze okyetegereza ng'era waliwo leakage eriwo eraga nti omukulembeze w'eggwanga Uganda embeera gy'alimu sinnungi. Owulira okusinze ate waliwo ne audio ey'omu ku bapresenter yasaculatinze ku stations ez'enjawulo ng'ekileiminga nti omukulu bamu airliftinze. So mu mbeera eyo teri kisobola kuvaayo ku social media nga tewali kakwate ku kyo okitegeera. Yadde ensonga zino ezimu bamala ne bazikweka ne bagezaako zibikabika obutavaayo naye ate leita zimala ne zikola ki? Zimala ne zivaayo. Fenna tulaba ebintu ebisinga twalaba ebya pasta yiga byavaayoko nga tannafa naye asoseemu n'egamba nti omukulu yagenze. Ababitwala batwala ensonga ze ne bava ne bagamba omukulu tannaba. So era wayita akabanga katono ne baddamu ne bagamba ebituufu. So mu mbeera eyo amawulire ga social media ya dolus gabanga rumors naye ate later kubanga teri muntu asobola fulumya kintu ng'ekyo nga talina wakijje watuufu. Naye nga mu mbeera eyo bwetutyo bwe tukyatambula wano ku wano mu ggwanga Uganda. So bannayuganda bangi bavudde ne baselebratinga ku social media okwo olw'ensonga nti balabira ddala nti omanyi Magufuli we yafa abakulu baavaayo ne bagamba nti gi lwaki ate Katonda atutta oweeri mu kifo ky'otwala ow'eno. So mu mbeera eyo bannayuganda bo abamu ly'essanyu lyabwe kye baagala okuwulira naye nga ku Pregen Media ffe tujja kuba tukuwa updates zonna ezinaba zifollowing the story eyo naye nga kigambibwa okuba nti omukulu embeera gy'alimu sinnungi. Embeera gy'alimu sinnungi naye nga likinga commentinga era osubscribinge okusobola okubanga updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga ozifuna bulungi nnyo ddala.